kumwara mpulirizani abadali na mwaka kunkuna nga busa busa ebyokuba nti kanao kakabajenda ali mabega wa mitayimbwa ani abadali n'okubuusa buusa nkino tekisoboka era ng'ogamba byakulimba lwali kati ndese wino nga wenna kusuubiza nti ŋŋenda kusogola ensonga eno nfube okumanya ekituufu kyekiriwa kubamu abagoberezi bange abasekanyolya saagala bawa bigambo biri hafu bekiti saagala bawa bintu nga siinaako bwino kati bwino omujjuvu yuno mmuleese tuula kalira awuliriza ensonga zino amazima ga mungu bannange kaka mukwate yagalinnye ligatalina kulinnyibwa yakutte mu liiso ly'empologoma bagamba yakutte mu kabina ka leopadi kaka yalweta nkuwulidde wuliriza lwabadde lunaku lwakutaano kumakya essaawa 10 ez'ekiro ng'obudde bukya abasirikale abawanvu n'abampi okuva mu bitongole eby'enjawulo ebikuumaddembe mu ggwanga Uganda abasirikale bano babadde bakulembeddwamu aba chieftains of military intelligence giyite semwayi nga bano be bakwataganye ne bannaabwe bakomando abazibwa ennyo ne balumba safe house zonna eziri mu kibuga Kampala nga baveemu ku emu bwe bagigula funguwa mulango open the door nga baziyingiramu zonna nga bazisaakinga era muno basanzeemu ebyokulwanyisa nnamuzisa ebyokulwanyisa ebibi ennyo biri bizisa byalo ne basangamu bakomanda abatendeke ng'entendeka yaabwe wa masiya wano ne basangamu abantu abaakwatibwa bannayuganda banna people power nga bali omwo bavunda bonna baabayodde ne babajja mu zisefausi zino era obuzibu bwe bwajjidde nensi okutegeera nti kaka akwatiddwa yabadde sefausi ekyasinze okuba ey'obulabe ewabadde buli kintu kyotayinza kusuubira tukiri mu ggwanga Uganda sefausi eyeekanyanya wali empereerwe eno ebadde eruddewo ebbanga ddene naye ng'abantu b'omu kitundu munnange tebamanyangako nti eno sefausi era bwe twogeddeko nabo batugambye bo bulijjo bamanyi nti neno nnyumba ya kyeyamaani ow'ekyalo kyabwe era magobala bayingiramu buli kaseera nga bo balowooza nti kyeyamaani abeera awo kumbe bulijjo alina ddiiru z'abeeramu ne kaka bajenda ndowooza mulabye abantu be tutambula nabo be tulya nabo be bayuda kati lwaki bino byategeerekese banywanyi amagye gano agasemwayi bwe gayingiddeewo empereerwe kanyanya emmundu yatokose okuzaama kubanga kaka yabadde yabitegedde nti baagala mukwata kati n'adduka ne yeekweka empereerwe ng'asuubira yo tebajja kutegeera nti alimu eyo sefausi wano amagye olwatuuseewo agasemwayi emmundu zatandise kutokota kuva munda kuva weeru kuva munda kuva weeru emizinga ne gikontola abubububu cucucucupu munnange nenkuwulirira kyabadde kanyanya muganda wange kazigizigi yakutte ku kyalo kino abantu ne bavaayo okudduukirira okumanya ki ekigenda mu maaso mu maka ga kyeyamaani waabwe ow'ekyalo bannange kyabaguddeko bwe batuuse wano ne basanga ng'amagye amawanvu n'amampi abanene n'abatono abakutte zirukebe abakutte zienkebete abakutte emmundu ziruwoggola
banange nga bali awo emundu zitokota amasasi g'esooza gafuluma mu geceri omuli kaka begabendo wabweru begayingira mu geti muli omuli kaka ng'owulira yabakuba emiranga woowe nyabo afudde bananga amasasi gatokotedde okumala esaawa bbiri namba naye nga kaka tabakkiriza kuyingirawo lwakuba yabuliddwa jaddukira naye yandidduse ne batamulabako olwano ab'ekyalo abasembedde okubuuza ku kyogubadde baweenyudde bali embooko nga kwe balaba ne bababuuza kyekibaleese mu lutalo olwa gavumenti baddeyo kale mangu beebake era mulimu n'abakubiddwa amasasi ku magulu balina ebisago bali mu kubijjanjaba nga babadde baleeta akajanja mu bataaza kyeyamaani kumbe mu nnyumba eno mwabadde mukaka nga sefausi mwakolera ebintu bye kino nno abantu bakitegedde batya obudde bwamaze kukyakya bulungi saawa 12 awo emwezi okumakya ng'olutalo lukendedde kaka bamusinzizza amaanyi basajjayo bonna kumpi babasiro bamazeewo ne bayingira munda zikabangali ne zijja ez'amagye ne ziyingira zikibokisi zonna nga zifuluma zirina ebintu bye zitisse ebiri mu biveera ebye abantu ne bafunamu okutya ne bagamba kirabika abantu bangi battiddwa mu sefawusi eno era batwaliddwa oba luddawa tewali amanyi naye nga amasasi ganyosa abantu ne bafa wano kaka ye yagiddwawo nga mulamu naye ng'afunye ebisago ku mikono ne ku mutwe katono ne bamutwala mu baalakisi y'amagye embuya gyali mu kuumibwa n'okusoyebwasoyebwa kajojijoji w'ebibuuzo ayogere ebikolwa bye byabadde akola kati nno gw'onombuuza musango ki ogwakwasizza kaka bw'obanga onoonyereza nnyo ensonga n'ozituuka ku ntono wuliriza nze naggambye ndeese wiino bino si byakulimbamu si byakusaagamu amazima ddala kaka mukwate nga bwe wali owakana nti tebasobola kukwata kitatta oba tebasobola kukwata kayihula ne wano bwe kiri oyinza okuwakana tebasobola kukwata kaka naye bamukutte okusinziira ku wiino ono n'ekyamukwasizza bw'onookiwulira ogenda kakasiza ddala nti wamma kaka mukwate sekajo yaggwe muwanvu tubuulire ebyekibuga namugala byagamba luuluno kandubawe emyezi egiwedde emabega omukulembeze w'eggwanga Uganda Yoweri Kaguta Museveni yawandikira kako n'ebbaluwa ng'amwetaaga mu State House woogere ku nsonga ezimu ez'enjawulo era ng'ebbaluwa eno yayita mu mikono egya mutabani wa Museveni General David Muhoozi owa Chief of Defense Forces CDF ng'ebbaluwa eno yali ewooninga kaka bagenda okomya ebikolwa eby'okutulugunya abantu mbuno bazizza emisango bali mu kubanoonyerezaako naye nga kino okolebwa teyali muganda wo gw'omanyi eyatulugunyizibwa iso teyali mukyalawo bbaawo oba mukwano gwo oyo gw'omanyi eyakwatibwako lumu iso ne bamusala obusajja ne bamuwangulamu enjala ne bamusala emimwa ne bamufunita amaaso ne bamwokya paasi mu mugongo ne bamugyamu ensigo ze oyo gw'omanyi siyo ono eyawandisizza ebbaluwa eno mwami Museveni ng'alabula kaka okomya okutulugunya abantu nedda waliwo eŋŋoma ennene kaka gye yakutteko nga tekwatibwa n'agitulugunya eyamuzaalidde akabaate wuliriza gyali emyezi ebiri emabega amawulire bwe tugafunye okuva mu nsonda enneekusifu mu basecurity ne batugamba emyezi ebiri emabega kakono yavaayo n'akwata omunene w'embuga Simon Peter Odongo
ono bwe yamukwata ng'ate yabadde akulira ebya ISO, yabadde akulira ICT mu ISO, ebyakakawe byatandikira okwonooneka. Ne bamuwandiikira ebbaluwa eri gye nkugambye akomye okutulugunya abantu baba akutte ng'abanoonyerezaako. Kati ono bwe yamukwatako Simon Peter Odongo, omunene w'embuga akulira ICT department mu ISO, ebyakakawe byatandikira okuvundirira. Odongo yali avunaanibwa ogw'okupangirira stories ez'abanene b'embuga baite First Family, nga kino kiva ku lipooti Odongo gye yakola, Odongo gye yakola ng'erumika abanene b'embuga. Naye nga lipooti eno okugikola, Odongo yali agendera ku biragiro bya kaka. Kaka ye yamugamba akole lipooti embi ku baana ba First Family, nti nno balina ebikolobero bye bakola mu ggwanga Uganda. Alipooti eno ng'eyanika Muhoozi Kaine Lugaba, ng'eyanika ne Salimu Sale n'abaana abalala mu nnyumba ya Mwami Museveni, nti nno batujju balina ebikolwa ebikyamu bye bakola. Ng'efulumiziddwa ISO ku biragiro bya kaka, ng'alagidde Odongo Simon Peter okufulumya lipooti eno nga nfunfufululu. Kati alipooti eno munnange bwe yategeerekeka, Mwami Museveni yayita miitingi mu siteeta awusi wali Nakasero ng'ennaku z'omwezi lumu, omwezi ogw'okutaano omwaka 2022. Era miitingi eno yalimu muganda wa Museveni Jeno Kalebwa akwandanako, muyite Salimu Sale owa Seramiki Tailozi owa bonna bagaggawale, n'omwana wa Museveni First Son Muhoozi Jeno Kaine Lugaba. Mu miitingi eno Odongo we yagirayo obujulizi obulaga nti alipoota gye yafulumya ku First Family yali nfunfufululufu, naye nga yalagirwa okola kino je kano kaka bagenda nti ayonoone erinnya lya First Family, nti nno bakola ebikolwa ebikyamu ebikolobero ebibi ennyo. Kino nno ebikolobero ebibi ennyo abikolobero ebibi ennyo mbwaboonoone mu maaso ga bannayuganda. Naye nzawo sirabawo kikyamu nga nze kuba bingi bye ndabye ebikoleddwa abantu abo. Wuliriza olukaka ne gatandika okumumyuka, kaka n'atandika okujugumira ng'ebintu by'abadde akola mu bba okwonoona mbu First Family bannange bivuddeyo mu lwatu. Wuliriza wano wendi waliwo ekinyusi n'ensonga. Luno olukalala oba ekiwandiiko kino ekyafulumizibwa ku First Family nti nno bakola ebikolwa ebikyamu kye kimu ku biwandiiko Mwami Museveni ne famire ye kye batadde mu kasero, nga bagamba bino ebiwandiiko bifeeke ebifulumiziddwa aba ISO nga bakulemberwa omukulu Kaka Bagyenda, nti bafulumiza ebiwandiiko bingi ebiraga okutulugunya abantu, ebiraga empisa embi ezikolebwa abakungu ba gavumenti, eziraga abayeekera gavumenti ng'ate bali mu yo mbuno nga bikyamu. Kaakati nno kino eky'okuba nti First Family yali ekola olukwe lw'okuwamba Mwami Museveni, naye kaka n'avaayo n'abikola mbu nga bya bulimba. Kati kino kye kyavudde kaka bate n'akabasa. Kaka okwanika ensonga ez'okuwamba Mwami Museveni oba okumutta bamuggye mu ntebe, ne bagamba kaka bino by'owandiika obijjawa? Lwaki olagira aba ICT Odongo Peter Simon okufulumya ebintu bino? Kaakati nno bwe byamala okumukaayira kaka mu eyo miitingi gye bali mu State House e Nakasero, kaka olwaddayo yabaka Odongo ng'amukuba mu Safe House ng'atandika kutulugu
kunya odongo, nga kuba odongo, nga mwocha amasanyalaze, nga muyira oilo, nga sabulo yemigo, nga mutokosa kuchoto, bandango odongo yalabe naku, bagenzo kuchitegera, jomusaje yabawa wino, baga kufuna wino omulala, bamunonya tebamulaba, babuza kaka, welizo odongo, kaka awe ya izi pita odongo saimoni, kaka senda sodongo, nga kaka wagamba, iwe mkunja yako, odongo taliwo, odongo simanye ya laga, obaya mulanze simanye ndoza yatuka mu Uganda. Po, banange kwaja magide, nebabuza kusonde ne kusifu, nebabagamba. Njodongo alimusefausi kakajavela awono nekujabagira nebatandika okunonya zisefausi zonna okuzula ukwa ewali odongo kati simanyi obodongo bamufunye ekyo sinoba kukitegeera naye nga kyemmanyi banja abakwatiddwa abasangiddwa mu zisefausi zino abantu babulijjo n'abatali babulijjo nga basangiddwayo ne kaka waabwe nebamutwala embuya ku mitale baakisi okumwota kati ojijjojiwa ebibuuzo abalala bo bakyabakuumidde ebintu mu bitundu eby'enjawulo nga n'okunoonyereza bwe kugenda maaso kino nno nsaba okitegeere kaka yali wakusibibwa emabegako ebbanga ddene naye kino kibadde dileidi olw'okuba mwami Museveni abadde akyagala okufuna obujulizi ddala obutuufu obw'enkukunala okumanya kaka y'ani obuyinza bw'akozesa abujjawa ye lwakyakola bino kati nno bw'amaze okufuna evidence n'abasatisifayidi kwe kulagira kaka bwati bwe bunnambiro era byonna ebigenda mu maaso bituufu bwampuliriza bw'obanga ddala kituufu manyi mwami Museveni ebbanga lye tuvudde mu 8 mu gumu mpaka olwaleero mu 12 ng'enneeyisa ye ogimanyi bwakutuma omulimu ogw'ogukola bw'alaba ye kimulya ng'agwejjamu gwe ng'akusiba mu kkomera bino biza bibeera ku bantu bangi mwe mumbuulireko mu bulungi bwammwe mwe abampuliriza abamanyi kayiira yalagawa ye yabaana ne Museveni n'amukolera buli kirungi naye kayiira yaddawa kale eyo tuveeyo mumbuulire kayihula wano juzi mumumanyi bulungi akoze bingi nnyo okumya mwami Museveni mu ntebe naye kati kayihula aliwa ali eri mukyala alundambulize taata muŋŋambe muganda wammwe gwe mumanyi owa bodaboda 2010 kitatta yakola buli kimu n'akuba abantu emiggo n'abookya n'abasiba ngaga mbakolera mukulembeze w'eggwanga bwe bamukwata kitatta ali luzira yakawunga kati bw'otunuulira ebyo ebitonotono byenkulazeeko nga kitatta yasangana abaana b'essomero ku Northern Bypass mu Kosita nga bagenda kuyimba ku mukolo gwa poliisi n'abakuba embooko mu bakwa bambadde obuwero bwabeedi ku mitwe ate nga bwa People Power Bobi Wine kitatta n'akuba abaana embooko kuba mwami Museveni protectinga kyokka kitatta era baamusiba ali luzira nga bwe nkugambye yeerira kijanjaalo n'akawunga kaakati nno bino bye nkugamba munnange bituufu bwe weefumiitiriza ennyo n'otegeera mwami Museveni Yoweri Kaguta y'ani olunaku lwali waakubiri mwami Museveni n'asisinkana abakulu mu bitongole ebyokwerinda ebinoonyereza ne boogera ku nsonga za Kakabagyenda akulira ISO era ne basalawo nti Kakabagyenda akwatibwe era bino munnange tugezezaako okwagala okutuukirira kwamyuka omwogezi w'amagye mu ggwanga Uganda retired Lieutenant Colonel Deo Akiki n'atugamba nti ebyabagenda tasobola kubyogerako kuba bagenda emirimu gy'abadde akola gyonna gibadde dda mukulembeze wa ggwanga Uganda muyite appoint of the president njomwami Museveni ye yalonda kaka bagenda n'amutuma emirimu egyo gy'abadde akola agikolenga nga kaakati bw'aba atabusene mukama we
namba kubiragiro bye nakola byatamugambye kola namukwata munange bana bana majete bibakwata ko eze nsonga ziri wakati wa mwalimu Museveni ne kaka Majenda kubalyo nabya abadakola kaka Majenda mwalimu Museveni yabadde abimutuma kakati gwe uliriza Katemba ali mu bino omuntu abadde atuma akutte gw'abadde atuma munda asuse okozesa amaanyi kyokanga amaanyi gabadde akozesa yabadde agamuwa Banange ye Uganda bisesa nzana basajja bantabula abadde amutuma kati atakutte gw'abadde atuma ng'osusizza amaanyi naye kasita ensonga nzibawadde lwaki kaka Majenda akwatiddwa yalina lipooti gye yajingirira ku First Family bwe gye bagamba mbu si ntuufu aboonoonera erinnya lyabwe kakati kaka agenda kubiwoza banange byebyo lwaki simba wano ngende njige ebirala mbireete mbibawe mubitegeere yeyo bwino gwe nsogodde ku kaka Majenda nsuubire kati mufunyemu okukkiriza babadde bakyabuusabuusa bannange kaka mukwate bannange kaka mukwate sekanyolya gwe muwanvu tubuulire eby'ekibuga namugala byagamba. Do subscribe.